Kale ate ye musajja mukulu yeekubidde enduulu mu ofiisi ya RDC e Namayingo afune okuyambibwa ku baana abajja na nnyina abataano abamutadde ku nninga abagabire ku by'obugagga bye oluvannyuma lwa nnyaabwe okufa. Bano baatunda ettaka kitaabwe Abazaala lye yabalekera nga bagamba nti ate ne ku lyono nakwo beetaagako ekitundu. Opeda Steven Odongo omutuze w'ebbanda mu disitulikiti y'e Namayingo yasula ku tebuukyo olw'abaana abajja na nnyina okumusa ku nninga okubagabanyiza ku by'obugagga bwe. Amyuka RDC w'e Namayingo Solomon Baleke oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya atuuzizza olukiiko mu maka g'Opeda olwetabiddwamu poliisi, abakulembeze b'LC, abakulu b'ekika n'abatuuze. Abaana bano okuli Barasa John, Nabwire Anna, James Okum ne Mukisa Bernard bategeezezza RDC nti kitaabwe yafa mu 1997 era nnyaabwe Taata Anna n'abalaga Opeda nga kitaabwe omujja gwe yali afunye era eyiwe gye bakulidde. Taata wano, kati wano n'ettaka lyayimwe. Opeda nga bwe tunabaleeta, yawakati baana bange bwe tuyega yimwagala ettaka lyayimaniga? Wano. Byali kyuli nuba hatula mu nyumba ende maama, ne batulanga. Omuzeeyi amala aboola ati, abaana beefe bande heno, bangotaho. Ndiyano siye ngani, mweni mweba anabange, hani mweba anabifwe. Taka litutaye mamu, yari ya dada waife, azala baba. Ya amala ya aliwa, muwarawe, mama Opeda. In 1997, ndoza baba wabano weyafa, Opeda ya ajayeri. Ebyebise ila, sengoyo, yari ya kariwa, wano. Baso kaba pangisa wali rutoronje, ndibu kila burunji. Kati, wajyo kuvero kuidenu. Nga senga mama Opeda akoze twaile bamutwaile ayenge itaka lino ndogera amazima tiri Opeda nyabo buyafa. Opeda yasala wa muziki uwe ngo muchala chokko kuvoro abana bamukando okubaga banyiza kutaka nebyo bugagabye nga baga mantu wa DC Abazaala mbakulite uwe araso yomu akoba anti kifetu tuedanga oyide wano otuwechi itaka akoba anti itaka lino tiri yange itaka lya chika zina buna nzibu kuba anti ndiba wa itaka. Kwa ganya mkulu chikolo, timbawe senti, baje batandika okuba amatafaali, emitwalo mwenda, batandika okukola itaka. Opeda era gyeyo endagaano abaana bano ne nnyaabwe omugenzi Taata kwe baatundira ettaka kitaabwe lye yabalekera mu 2006 era bonna ne bateekako emikono nga kati yeebuuza kye bamwagaza. RDC Baleke asabye abavubuka okukomya okuganza bannamwandu beewala ebizibu nga bino n'abazadde n'abasaba okusomesa abaana baabwe baleme okulowooleza mu by'endola. Singa Barasa abaire nga yasoma ng'olwero Barasa noono n'agaba emirimu omu disitulikiti ngoli yako bayani bayina tete mudaga na muzeyo Opeda mwidenze tukole chi tugolole sobo tigeche ndiko ugira wena muzeyo ndiko kukobira ila yosomese chi. Asabye Opeda obutasindikiriza baana bamaze nabe banga n'abaana n'abasaba okukitegeera nti gye bakayanira tebalinayo mugabo. Wena Barasa nga tumaze olukiiko oti amise bayino bakobira oti bana tuli banako wano wetuli ti ekyo muteekwa okimanya. Kile sobuzi obunye mu komenti yaffe eya Namayingo owulidde naye okusinga mutanya okubeera okukola ekintu ekyo nga mweyambisa ekigamba nti nno obulogo. On top of all the efforts I've done to bring them up, I'm requesting your office ban RDC that you give us an opportune date which is very soon. And then we come to settle the land issue. I've got somewhere where I have to take them and they leave this place because this land is not mine. I've really liked it, the way you have brought your issues. Because you have been so open. Ivan Lubega, yakusakite kulire lino ku Bukedde TV.